eno ye GMTV, The Independent Mind. Wasava mu program ensite bankade omukutu gwaffe wano wennyini ewa Gano Mazima Broadcasting Service wetusinzira bayozayoza mwena basobodde okuyita mu nnaku enkulu ezibaddewo ebibasomoozezza twongere okusaba Lugaba ayongere okulaba nga atuvuunyisa okusomoozebwa okwo kwe tuyitamu abo batasobodde kumalako mwaka ate era nabo tubasabire bawummule bulungi naye omulundi ogw'olwaleero okusinziira kusaba okuzze kubadde kukolebwa tufunye omukisa okuba nga tukyaziza ow'ekitiibwa Katikkiro eyawummula Danmuriga lwaleero gwe tugenda okuba nga tuwayaamu naye mu puroguramu ensite bankadde bingi byamanyi bwe tuba tutunuulidde mu ba senior citizens eggwanga be lirina tosobola kumubuusa maaso kwaba abantu abalina okubeera mu layisi Yanga Ssaabasajja bw'abanga yakeera ku kya n'amusiima amulamulireko Buganda kiba kitegeera nti yamulabamu omulamu olwaleero gwe ndi naye era ngenda kusaba asooka atulamuseeko n'oluvannyuma tulyoke tutunuulire ebigenda mu maaso mu ggwanga n'endabika gye bikwatibwamu abatukulembera ne be bakulembera ani alina obuyinza ku munne era ani alina okusalawo ki Uganda kyerina okubeera naddala olunaku luno lwe twolekedde olwa 14 January abantu be basuubira nti bagenda kubirako akalwako okukyusa abakulembeze okuva mu buyinza oba okweremeza mu buyinza na byonna binaba bivudde mu kulonda okwo kansaba ow'ekitiibwa atukuuzeeko. Balamusizza mwenna abatulaba era nga mutuwuliriza neyanziza ab'amazima n'eddeeto okujja nange ne baŋŋamba nti mwaka niguusa kandowooze nti kanaawulikika mu bye nnaayogera naye omuzibu bwe tulina mu Uganda twogera bingi ne tutabissaako mwoyo ne bwe biba byayogerwa dda nolwekyo kansabe ku luno obeebayo ne bwe baba basatu nga bakitegedde ne tulaba nti tulina we tunaatandikira nange nsanyusa okundowoozaako kandowooze nti binaagenda bulungi. Wekitiibwa twolekedde okulonda mwenga bakadde baffe abali mu ggwanga tetukyasigazaawo mulowooza tukyalina okulonda okw'amazima n'obwenkanya nga bw'olaba ebintu bwe bitambula mu ggwanga. 1995 nali mu lukiiko e Mengo ne ndeeta ekiteeso n'olukiiko ne lukiyisa lwonna ti constitution y'e95 yalimu obukumpanya obukulungutanya omutali mazima si y'Abannayuganda
era ne tubawandiikira n'akatabo Buganda weeyimiridde ku constitution ffe ne tugigaana. Naye mwagenda mugenzi mu maaso ne mugyekakaatikako. N'olwekyo sitayiro ffe gyensi gye twali tulowooza ye yali esobola okubeera n'okulonda. Naye bino ebyammwe bye mukola nze sikuyita kulonda. Okusooka okulonda kitegeeza nti abantu muli bangi nga bwe tuli mu Uganda. Munoonya mukulembeze, temunoonya mufuzi nga mmwe abasinga bwe mukola. Uganda twali tukuze nga ffe tetufugwa, naye kati mubayita ba byabufuzi. Era nabo omanyi omuntu afuga tategeera, akozesa lyanyi, buli wantu aboggoka babukubi wototegeera ye kyagira ki. Kyova olaba mu Buganda ffe ne Kabaka tatufuga, atulamula buki, kubanga alamula awuliriza, ateesa, akyawa ekibi, ekirungi akyaniriza. Mugenda mu kujjamu bwenkanya na muzima ne mulyoka mugandi mugenzi mu maaso. Naye kakati mmwe abaagala abafuzi, bino bye mulina okutesitinga kutuusa lwe muli bikkuta. Bwe muli bikkuta tuddeyo kuteekewo ensi eyo abantu etegeerekeka, kubanga ekyasooka mu constitution yatuggyako obwannannyini bw'ensi mwe temutaalabirawo. Uganda si ggwanga lya Bwakatonda nga Buganda oba Acholi oba Teso. Eggwanga libeera n'olulimi, eggwanga libeera n'obuwangwa oba ennono. In fact ennono lyeriba constitution ne bwete bampandiike gye tutandikira okumanya ssemateeka. Naye mawanga nze bwe mba nzijjukira gaali 15 ne gagenda mu London ne gatusabirayo ensi Uganda yeefuge okuva ku Bungereza. Era omuzungu bwe yadda bwe yali azimba paalimenti n'agateekako. Mu myaka gyammwe simanyi mwali mututto emitawaana okugenda ku paalimenti mugalabe. Gali 15 bw'oba oyagalanga kuddiremu. Ge gaateekawo ensi eyitibwa Uganda. Uganda terina geographical area, terina lulimi, terina buwangwa. Wabula ly'eggwanga lye twekoledde ng'abantu. Nga bwe tunaakola East African Community oba Bateva Federation. Ffe tutuula ne tugamba nti katuseewo ekiri. Naye muteekwa okuba nga waliwo bannannyini ki abagenda. Mubanga abakola kampuni nga tugenda kulima ne tugamba nti twagala mulamwa gwa kugira ki, era oli bw'ajja ajjira ku mulamwa gwaki, n'agula ne shares n'amanyi nti agenda kugira ki. Nakati nze yajja mu by'okulima ne tukola ne ssemateeka ow'ebyobulimi. Bwe mpeesa emisumaali n'emitayimbwa ate mba nkyali mu by'okulima. Bivuddemu munzija mbojja. N'olwekyo ssemateeka w'ebyokulima nze angobamu. Era kyova olaba wano bwe twakola constitution eyo lwaki twabagamba nti mbi yatuggyako obwannannyini, kubanga mu kifo ky'okubeera bannyiniyo be mawanga 15 twagenda ne tukozesa oluzungu olubuzaabuza abantu nti yaffenna. Nzijukira ffe baaliwo nga tubitegeera twababuuza nti ffenna tutya, ne balaba nga kyali kibuuzo ky'amaanyi kyebaba bakweka ne bagamba nti nti oyita mu kulonda okwa buli mulundi oba myaka 5 oba ki constitution kwetaddewo. Kozi n'ekyokuba akalulu k'ekikungo nga wabaddewo ekitategeerekese mwenna ekye bayita regular elections and referenda. Ne mukuba nnyo mu ngalo, naye ffe twamanya emitawaana egirivaamu. Era bw'olisoma akatabo kaffe Buganda weeyimiridde, ebyo byonna twabiraba. Twababuulira nti omukumanya nga azze mulabe ajja na kutukutulamu ffe amawanga agaakola Uganda batukutulemu obulere mwegeerabire. Kyova olaba Buganda tekyaliwo mu central government. Olina central region, olina Masaka, olina Buyikwe, Bunyoro ebeera Hoima, ebeera Gombi, Kigezi bwetyo n'awalala. Muleme kumanya
nti waliwo nannyini ggwanga lino era gye tuvudde nga tujja tukubagana okutuusa ku lwaleero tukyakubagana era tujja kukubagana obulamu tebussibwamu kitiibwa naye nga nze Omuganda mpulira ennaku nandabye bassa abantu kubanga ffe omuntu ne bw'aba nga afudde bw'omu nga yafudde na lumbeeru ne Ssaabasajja tumwetondera ekyetonzesa tetumanyi oba tetwayogera mangu nnyo nga waliwo eyandimuwedde eddagala n'awona ne guyinza okuba omusango gwaffe tetumanyi oba ffe mu kulabirira wano ffe twasobya amalaffe ate kiyinza okuba nga Katonda kyovula nga tumwetondera ate naye atusonyiwa okuba nga tetwalabiridde bulungi kubanga obulamu kintu kikulu nnyo naye mmwe obwammwe bugendera mu ngalo n'omusirikale ayinza okubalaata oli yasobeza etteeka simanyi obayo baba basirikale naye ndowooza tulina okunoonyayo erinnya eddala mu Uganda temukyali musirikale naddala abapoliisi eyo tekyali poliisi kati omuzireyo ku kibuuzo kyo tugenda kufuna tuli mu kulonda tugenda kuba tutyo okulonda kuba n'emitendera mwe kuyita nti bwe tubanga abantu abajja okweteekawo batubalonde batukulembere tubasuubira okutubuulira kiki kye bagenda okutugiraki era nandisuubidde nti omuntu yenna akola kampeyini asooka kubuulira Uganda eri bweti oba yali bweti kakati eri bweti nze njagala twongereko kino ne kino mu myaka egijja 5 kabe kasinge ne wegirigenda 20 n'omulala n'aba n'ekiki ate olw'okubanga abantu tuli bangi buli omu alina endowooza ye kyekyali kitukozesa ebibiina by'obufuzi ti omuntu bw'aba ng'alina kyalowooleza okufuula Uganda ne mwegatta wamu abalowooza ekyo muyinza okugaa nti tulina kukulaakulanya bya bulimi kati naga nti ebyobulamu bikyali bubi bulala naga nti ebyamasomero naga kyonna ekiba kivudde kakati n'olyoka otunula mu bantu abavuganya ng'owuliriza oli kyagamba bw'anaakikola kinaakola kitya kinaakwanguya kye bw'olyoka osalewo ani alina enteekateeka ennungi eneebanguya okutuuka gye mwagala okugira naye n'okulaga gy'olaga naye mwe bamawulire mumbuulire bano nga mbawadde okumbuulira ng'ogyeko ga nti twagala kyenji waategedde bali kye bagenda okukolera ekyo ne kibeera ku sayidi y'abasiibyewo naye nate bw'obanga onoolonda kitegeeza tulina okufuna akakiiko nga tekakubwa ku mukono nga keetengeredde kubanga kaagala amazima gagireki naye bw'oddira omuntu ali mu buyinza n'omugaa nti ate yakalonda yakakulira simanyi oba ekyo kya butegeevu naye ffe bye twalabalawo ddala nti constitution yabiyiwayo kubanga ye ayagala yeero naye ayagala okweyongerayo ate ekibi tubasasula sente neze tutabasasudde bazibba nga kati bw'olaba buli lunaku mwayiya n'ebigambo by'obubbi ne tukijjawo tukiyita embezzlement corruption whatever naye nga babbye ate gwe kubanga bw'oyogera kyokulaba nti batwewala n'okwogera mu nnimi zaffe kubanga kiwulikika bubi nnyo oyo okuga nti wabbye naye bw'ogaa nti embezzlement nomukadde ali eri amanyi kyotegeeza corruption amanyi era kyovudde olaba batubuliza nnyo ne mu byokulonda kubanga bwe twali tukola constitution eyo luzungu lwe lwalemesa abantu okutegeera ekyali kigenda okukolebwa basooka ey'Ekyenda-mu-5 bwe tuba gye twogeddeko baali bakoze ekyamagezi ne basooka balonda omulamuzi Odoki n'agenda mu bannannyini nsi ye yagendera ddala mu bannannyini ggwanga abaalikola naye bwe yatuuka ng'eyo n'abagamba ekindeese nze zze kukuŋŋaanya birowoozo ebirigenda mu ssemateeka atugatta naye nga temunnabimpa kansooke mbabuulire ssemateeka kye kinannyonnyola mubeeramu kinakibanyonnyola
migaso ky'okukozesa ssemateeka n'aginnyonnyola n'akulaga n'okulagana ddala ekigambo ekikulu ennyo ye governance mu bya constitution engeri gye mukulemberwamu n'amala n'okubuulira kyeki waliwo governance ezimu ziba unitary endala ziba federal endala eya unitary ekola eti ya federal ekola eti n'otegeera bwe yamalanga nagga nti mpa ekirowoozo nga bwe namusoma nalaba nga 67 ku 100 abalina Uganda baayagala ki federal era ne Ssempebwa n'addamu n'azuula kyekino bwe gwatuuka ku Buganda bwo ne gujja bagira kubanga 97 kyonna kyayagala ki akati bwe twagenda mu kibaayita CA yali etegeeza Constituent Assembly awo nno lwe luzungu we lwajjiramu ate twakiyita constituency twalonda ababaka nga bw'olondako abagenda mu paalimenti nakawa division gundi so nga luli constituent ye yali nnyini ye mawanga 15 ye Kigezi, Kole, Bunyoro, Tooro, West Nile, Madi, Choli, Lango, Uganda Nagibuuse, eriyo Karamoja, eriyo Kusebeyi, eriyo Bugishu, eriyo Bukedi, eriyo Busoga. Era gali wali n'empulemu zaago. Kakati oyo ye constituent, oyo ye yandibadde atwala ate tatwala mukiise. Kuba bw'oba ogenda kukola kintu nga constitution tokiikirirwa bukiikirirwa osindikayo mubaka ayogera ebibyo by'oyagala. Kyanjawulo nnyo ku mukiise n'omubaka. Omukiise tumusindika eno nga twamala okukola ekintu kyaffe kutukiikirira ayambeko be tuwadde okutukulembera obutabula nnyo n'awazibu naye ayeteekemu. Naye oli mubaka amala genda ne mumala okukkiriziganya n'akomawo naga nti bye tukkiriziŋŋanyizaako bye bino ne mulyoka muga nti naye wamma birungi genda mu maaso oba togenda mu maaso kye bayita ratification mu luzungu. Constitution eyo teyaratifyingi kyekyaleeta emitawaana gyonna egiri mu nsi muno. Bino byonna bye mulaba results za 95 kulemwa kukola ssemateeka ow'abantu atali ow'abantu bannannyini nsi. Mu luzungu titwandigambye nti bannannyini nsi nga ne governance eri by the will of the people for the people. Ekitegedde kakati ekyo bwe kyalema kwe kulaba bantu manipulating akakiiko ka mukulembeze yakateekawo. Nze simanyi oba enkima yali esaze ku musango gw'ekibira tu n'ogenda n'omanya nti akakiiko tekaliyo. Ebibiina by'obufuzi nabyo ne bitatrainingibwa ne bitubuza. Ffe tetulina bibiina bya bukulembeze, byandibadde bya bukulembeze naye kirungi bino okubiyita eby'obufuzi. Nze mbiyita clubs, ebiriwo clubs kubanga simanyiyo era bwe ndigiraba ngenda kuyingira. Nze njagala nnyo political party, nze ndibeera ne memba mu yeso. Bano abaliwo clubs omanyi lwaki? Omuntu agenda n'aba n'ekirowoozo kye n'afunayo abamulya mu ngalo nabaga nti wamma tukoze club bagiyita NRM tugiyise gundi bagiyise DP bagiyise gwe azze okukkira lulimanya club bebanga ngeri political party. Omanyi n'ekigambo politics ndowooza tukimala okukitegeera. Kitegeeza art of governance oba it's a science of managing a society. N'olwekyo buli muntu muzaale yenna ateekwa okuba politician. Obeera n'amaka eyo society buli lw'ogikulembera amaka oli politician. Naye wano ndowooza bw'obuuza n'omuntu ayinza okuga nze siri politician kubanga tukimanyi kyekintu ekibi ekiri dda tekibeeramu abantu abajooga n'abakuba abannaabwe. N'olwekyo nze nendaba olwo nno lwe luzungu olututeganya. Kakati mu constitution eyo baali bakola ebintu ebyo tetwabifaako ne bigenda ne biyitiramu. Bwe baamala baamaliriza constitution eyamba muntu atudde mu ntebe y'abwa pulezidenti. Ate manya bwe byabeera muli kyova olaba nti ne bw'oba owa bodaboda yakutomedde oyinza okukola apiiru ewa pulezidenti akuyamba.
owa bodaboda yakutomedde kubanga institution tezissaamu kitiibwa tezikola ne poliisi kakati nno mwe mugenda mu kulonda kuno okuliwo kwandibadde kulungi singa nakwo kwabaddemukko ku mazima naye bwe mutuuka eyo akakiiko kooli amateeka gateekeddwa katubeere na short amateeka ga korona gonna okumugondera tegakkiriziganya nagabeerawo okulonda kubanga okulonda olina okutuuka kumpi ku buli muntu era kyamutawaana nnyo okulonda kwe mwamanya nti kulibaawo 5 years ago nogaa nti kampeyini ozitadde zikolerwa emyezi 2 kuba buli wamu omuntu oyo ayagala atundewo ebirowoozo bye babigule ate bawulirize n'omulala naye babimugule ate nabo bakusobola okukubaganya ebirowoozo bajjemu ekiramu naye kyebasooka okukola babawo essaawa nti nga gwe kabano babagamba nti banaaweza emyezi 2 okusooka ebimu abamu tebagenza kati emyezi 2 ne bagamba okampeyininga Uganda yonna ne districts nze kuba byali byantabula dda nazo mmanyi nti twabakoshoninga mu katabo kaffe bajja kutusalamu nnyingi tuleme kwetegeera ne gye tuva buli wamu obeera mu district obeera mu gundi ziyinza n'okuba ekikumu 8 enkya nga basazeewo n'endala naye olwekyo buli wamu ogendewo mu myezi egi oyogere nabo bawulirize ate nabo bade bawulirize n'omulala ekintu ekizibu ennyo ekitegeeza mulimu obukumpanyi ekyokubiri bw'ogamba nti abasirikale bagende balabirire okulonda bakuumye n'amateeka ga korona ate ggwe mu kifo ky'okutwala abasirikale n'otwala ekika ky'abantu besimanyi oba abo basirikale kubanga omusirikale tulina babika 2 oba 3 omusirikale tulina gwe bayita owa poliisi ye muntu ali highly trained mu kukolagana n'abantu era omusirikale wa poliisi ne bw'oba wabbye takukuba luyi asobola tumuwa emmundu tumuwa omuggo tumuwa buli kimu n'empingu bw'ogezaako okumutaataaganya yes kubanga olwo gwe oba oyagala okumulwanyisa naye ne bw'oba wabbye agamba lugeje tugende ku poliisi era kasita ogonda ne mugenda n'empingu ayinza obutagiraki naye bw'alaba ng'ate oyagala okuddawo ayinza okuteekako empingu n'otuuka ku poliisi n'omunnyonnyola ate takusalirawo nanga nti kale onoobinyonnyola omulamuzi n'akutwala ew'omulamuzi kuba naye takkirizibwa kusalira musango naye kati bano bakusalira tonnakwatibwa n'akuwa n'ogw'okufa nti osaana ssasi kati abo simanyi oba basirikale era oba baavaawa. So was it a good move kuba recently abakulembeze b'amadini ab'enjawulo nga basinzira mu kibiina kyabwe ekya Interreligious Council baasabye okusinziira ku mbeera ezigenda mu maaso n'okulaba nga ekirwadde kya korona kyeyongedde okulonda kwali badde kwongezebwayo ne bakola n'amendment mu constitution president ngeri y'emyaka 3 nga bwe bateekateeka okulonda okuddako kyabadde kya wabuzi kwa magezi okwo babadde bawanjaga kubanga wano muwanjaga buwanjazi bendowooza nti ffe twali n'abamagezi nnyo okukiza kuba byali tebinnatuuka ne tuwandiikira sipiika nze nina ka organization kange Evolution for Human Dignity twamuwandiikira netumugamba tukkirize tujje tutuule n'akakiiko ko a constitutional committee tukabuulira okulonda bwe kutasobola kubeerawo nekye kaba kakola era twalina ebyo nga tumanyi twejja kwetegeka kuba ffe twali tubagamba okulonda nga waliwo korona amateeka ga korona gawakanyaga okulonda bw'obigatta oba ogenda kutta bantu intentionally ogwo omusango si gw'abantu gw'aba gavumenti abo buli eyataddewo okulonda okwo yeyassa abantu singa tubadde bagenda mu kooti ffe ntubagamba nti okuva amateeka tegatakwatagana
tuleke buleso omukulembeze alina ekisanja kye kiggwako Mei nga 12:20 kituuke ku Mei nga 12:20 zino ennaku twanditegese butegesi kulondayo abantu 5 omwomu okuva mu buli region 4 n'ofunayo n'omuntu statesman kilasi z'abantu nga bawambuzi bomanyi nti their statesmen balina tebaliiko kamogo nimbaga nti abo bajja okukola nga presidential commission nga 13 Mei omwaka ogujja ne mubandoyo n'abalala nga 7 era muddayo eri ne muleeta buli region nereeta omuntu nebaayo n'ebitongole ebimanyi okuwabula nga Law Society bayita Religious Council nakibatuwe bayamba akakiiko kali okugira ne mubawo emirimu emeka ebiri bakolagane ne ba civil servants kubanga kyetuva tubeera ne civil service naye tebeera nnonde nga politician nti emirimu tegiteekwa butakolebwa wabaawo agimanyi all the time. Bano ba politician bajja kuleeta policies mpya na kujjawo zidibye naye emirimu giteekwa okubaako abagikola. Kakati bano akakiiko ako ne kakolagana n'aba civil servants buli mulimu ne gutambula. Ekyo gwe mulimu ogwandibadde gugira ki gusooka. Ogwokubiri kubanga constitution yamanya dde okuvaawo mu Uganda tetukyalina constitution. Constitution eri ekyali kigikuumamu kyali kigamba ne bweba yalimbye etya nti omukulembeze amala emyaka 10 n'avaako ne muleeta omulala ne kiteekamu n'emyaka oli gy'akoma okukulembera eggwanga ne babijjawo. Be baabijjaawo ng'ate ne bw'onoogisoma kati ye spirit ya constitution mu mulamwa preamble naddala mu abamawulire mubisome mubibuulira abantu kuba abantu tebamumanyi. Preamble yagamba abantu bandyagadde naye tebamanya ani mutuufu kubanze kati bwe naabyogera ng'olyaga nti oli awalana president ekibi ate mwe mu bitukyusize so nga nze njagala njogere ne president amanye ekituufu naye akyuse. Preamble ekugamba tukoze 95 constitution tumaze emyaka 5 tetukyusanga bukulembeze na miti na mirembe n'olwekyo ne bagenda munda ne bagamba nti omukulembeze amala ebisanja ebi oba mulungi oba mubi. Ekyokubiri ne bagamba nti tasukanga emyaka bwegiti basobole okulaba nga nabana abava wansi bafuna ku biki ku bifo. Mpulira kati ennaku zino mu abavubuka muyomba butakulembera kubanga mulabanga constitution yebatuddeko y'abakadde so nga si bwe gwali mu constitution. Naye nno luli nkugambye nti feeyo twagigamba nti constitution mbi naye ne bw'oba ogitunuulidde ng'ogenda kugikoleramu. Kakati ekyo okuva lwe kyabalema ne bakijjawo omulimu ogwokubiri gw'owa akakiiko kuyita ababaka si bakiise okuva mu bitundu ebyakola Uganda. Tuddemu tutuule ku mmeeza etyo twebuuze eno ye Uganda gye twagenderera okukola oba nedda. Tetuba gye twagamba nti yegende mu maaso nga bakulembera. Bwe tugaa nti nedda biki ebibulamu tutuule tubiteeke. Kakati korona naye we yandibadde awonedde oba ne vaccine zinayo tuddeyo tutuuze abantu tulonde mu nnonda ey'ekituukiramu ey'ekitegeeza. Omuntu takuwalana kubanga olina ebirowoozo bya njawulo okuva ku bibi. Ekyo kye kibuuzo ekinnafuya mu mwenna abantu ba Uganda. Mwami Museveni yali supernatural Katonda yamusuula busuuzi wano oba naye oli emu ku ffe. Bw'abeera ng'ali omu ku ffe reason kyemugaana okubikkiriza. Kubanga nammwe baagamba kyekyo then bw'abanga yatugamba ekyo lwaki temumubuuza lumalira ki ebiseera ogenda okulonda. Njange nimumbuulire ekyo sikimanyi saakisoma mu yakinnyamu lwaki tumalanga ebiseera ne bagaa nti baataddewo okulonda. Atulaba program ensi tebankadde gyetugenda nayo maaso nze Bimulimo Wasaba wamu n'owekitiibwa Dan Muliba. Oyinza okwongera okutugoberera ku mikutu gyaffe gino wammanga. Ku Facebook tuyitibwa Gano Mazima TV ne ku YouTube era batuyita Gano Mazima. Then ne ku mukutu gwaffe ogwa website tuyitibwa www
www.ganomazima.com ebisinga obungi byonna gye tubeera nabyo, era osobola okuba nga otugoberera bulungi nnyo. Subscribe, like nga pages zaffe, ate era otuwa ebirowoozo byo ngera bwe mwasabye nti mwetaaga okulaba ku Oweekitiibwa Dan Muyiga. Kano ke kaseera akatuufu bwe tumuleetedde. Sigala ng'otugoberera, katuwumulemu katono tukomewo. Tulikayo mu kuwummula okwo kutono nnyo kutubaddemu, nate era tukyagenda mu maaso ne puroguramu ensi tebankadde, era ng'olwaleero bwe yakatwegattako nkutegeeza nti tulina Oweekitiibwa Dan Muyiga, Oweekitiibwa Katikkiro eyawummula. Tuli mu kukuba tooki mu wa Uganda gy'eva ne gy'eraga. So tweteeketeeke nga bwe tugenda mu maaso n'eggwanga. Oweekitiibwa, mu kuwummulamu wali we tugendedde, obadde obuuza lwaki Mwami Museveni agamba nti tasobola kulekera bantu bayaaye eggwanga lino. Nze okusooka simanyi ye waayima kuyita muntu mulala muyaaye, yaaba muki era yavaawa, yazaalibwa atya, lwaki yazaalibwa mu bayaaye, kubanga ebyo bye bintu byegira. Naye nze ekisirowooza nti Mwami Museveni yandibyogedde, singa mmwe temugenda kumuwaana buwaanyi ne mumubuulira amazima, ekyo tebakyogera, kubanga sigwe gusoose. Nalabako ne Gaddafi yagamba abantu be yali akulembera nti biyenje, bwe yagenda okufa yafiira eri mu middumu gy'ebiyenje gye bizaalibwa. Tekimugasa ye bw'otuyita ekiki, bw'aba tatumanyi lwaki atufuga, bw'afuga atya abayaaye. Kituufu buli muvubuka ali mu ggwanga muyaaye, oba talina nsi esobola. Nze simanyi nekyayita muyaaye, nze siyinza kuyita muyaaye kubanga naye simanyi oba muyaaye oba tali. N'olwekyo siyinza nti ate ono mungi muyaaye. Nze ndowooza nti buli muntu Katonda gwe yatonda alina reason lwaki yamutonda. Oba oliawo Katonda ye muyaaye kubanga lwaki atonda abayaaye, kubanga buli muntu yenna ku nsi. Mutendereza nnyo mu abavubuka ennaku zino babakuzanga babaga nti okusoma ye only solution, era ne mutendereza ne mugaana oluusi ne mugaana n'okuwuliriza abagize oyo teyasoma nnyo. Kakati ne bw'oba olina PhD 10 ng'osoma bulungi nnyo, katugende nti walisoma mu medicine n'oba ng'olimanyi n'akawuka kali akaleeta kolera era okajjanjaba bulungi ne kawona, naye omusajja oli n'agaana okuyonda kazambi oli wansi eyo amuyoola okawonya. Kakati olabye Katonda yakuteekawo gw'osome nnyo ate oyige biri ate n'ono amanyi okuyoola gundi eyo. Ekitegeeza Katonda atuwa buwi kye bayita talents. Gwe bw'akuwa talent ey'okusoma ennyo eddwala, mu musaala osaana ofune munene kubanga gwe ekikyo kikutwalira ebbanga ggwanvu okutuukako. Nze ayiga okwera n'okuyoola ebisaaniiko ennaku 3-4 n'amaanyi ge yampa Katonda mba mmaze okuyiga okugira ki. N'olwekyo tetujja kufuna musaala gwe gumu, naye ate ffenna twenkana mu maaso gaani Katonda, era ffenna ekyo yakikola lwekyo. Simanyi muntu wa Katonda bwe muyita muyaaye. Ekyokubiri, bw'abanga muyaaye lwaki oteekateeka okulonda ate kakati ekyo gwe kidefeating. N'olwekyo nze sirowooza nti oba ye yakyogera kale, naye ndowooza bamugamba akyetonde addeyo abuulira abantu nti naye si muyaaye nga nabano, kubanga Katonda bw'aba yakola abayaaye tulina okukolagana nabo, bw'aba teyabatonda ffenna tukolagane mu kiti, buli omu yagira ki yamutonderamu. Era ebyo bye bintu ebibategeeza nti kasita omuntu pawa ebeera nnene, oluusi oyinza okulowooza bw'obeera mu pawa okumala ebbanga ddene nti gwe buli ky'olowooza kiba kirungi, togambwako. Kakati ate ekyayonoona, tulina intelligence system ze tusasulira ssente, naye tebamutegeeza bintu ebyo nti si bwe babyogera. Kakati bo bagendayo kumubuulirayo ebyayagala kuwulira, so nakimugamba nga tuziika Nabudere nti be bajja okusuula, kubanga tebakuwa magezi matuufu. Bawulira bubulizi ayogeddeyo ekyabadde talowoozangako nti oyo mulabewo. Era nali mubuuzizaako nti nkuwalanira ki, tokuba nga ndobo muntu ali mufenna musome, si binyeebwa byange oba kabalagala gwe walya, nange sikikolanga. Nkwagala nga mukulembeze, era bw'otukola ebirungi nja kusiima.
bw'okola ekibi nja kukyogerako enyo eri n'eri ne bakyusa situata y'egonda byonna ebyo bizze lwakubanga tetusobola kumuwabula ate teriiyo muntu ne bw'oba pulezidenti ne bw'oba ani nga gw'olina obwongo wekka ate bagasa singa bamugasa singa ekyo ye yandibadde n'ennankani singa n'engeri gye yajjamu kankubuulire ffe twandibadde twegayirira ne constitution emukkiriza agira atukulembera tumuwalulire nakkaliba teyandirabye na muntu amusonga mulume naye bw'ojja n'ofutandika okutuula ku bantu booti kubanga bali bakuwaga buwazi buli kyoyogedde osituuka etayimu n'oba nga buli kibakuwaga omuntu mukulembeze oyinza okugamba bano nti bayaayo oba basirusiru bw'oba nga obagendi basirusiru ng'ate gw'obayita ne mu kulonda ebisaanyizo byewateekawo baabituukiriza musirusiru kyabeera n'ebisaanyizo by'oyagala olidde guwa biseetingi n'olwekyo ekyo ndowooza nti nammwe mukitwale butwazi nti abantu tubabuulire twenenye eri Katonda tutandike okukola ekirungi kakati okulonda kuno okulabye bwe kwatuuse abantu abamu ogenda okulaba takkirizibwa ku lwediyo bamuwanulayo ate kati owakakiiko n'agaa nti genda ku lwediyo ate mwe mubireeta si bwe buli luli tebakuba abantu ejjinjaawo nga Bobi Wine ayagadde okubeera ku lwediyo kakati oba babakubye olwo kakati tunaakola tuti era okulonda kwa kikaaki akakiiko weewuunye ne bye muteeka ku TV ffe bye tulaba eno kuba ffe temutubuulira specifically nga muliika nti wampeereza report owakakiiko tayinza kubiraba ayinza n'okuga lwaki tebampandiikidde ebyabadde ne ku TV openly nga gwe mukulu w'akakiiko n'oyogera n'ekintu ng'ekyo mu bantu nga tolina na nsonyi lwaki tebagize eki mulina abantu ng'enanga musajja atumusaasira kubanga abaavu mu mutima beesiimye nze siyinza kukola mulimu ogwo ne bwe mba nfa nsabiriza waakiri ne bakwogeza kyo ne bakwogeza kiri gy'omanyidde ddala nti temuli kwegamba n'oga nti lwaki tebakolayo roboti eri mu gundi kubanga omuntu alina obwongo si buli kimu nti okyogera muwulidde naye basajja bato ayinza okumala okwogera kyo ayinkya n'ayogera kiri noga nti kakati n'otula n'owuliriza n'okubwa n'okubulwa gy'olaga kale ayinza n'okusamba omuntu n'amubuuza onsambidde eki nti omenye etteeka oli bw'amubuuza nteeka ki nti abaavu yagambye kakati ne mbuuza mwali mukubiddeko ku abaavu akalulu oba mwamuggyawo abaavu oyo taba musirikale infact katono beefuule be bataagendere bayinza olumu okubayita bakuliganizi nti be bali wano kubanga simanyi omusirikale aba ne yunifoomu eri gazeted naye niyinza okulaba omuntu ali muleeya naye ng'akwataganye n'omusirikale akuba omuntu ate ng'omusirikale tamukutte kakati n'otomanya omuyeekera yayingidde oba nedda ekibuuzo kirungi nnyo Ssaabasajja gy'ali ne kabineti yaffe gyeri naye batuyita Central Region olwekyo simanyi kiki kyoyagadde okwogera nenagaye nti Buganda baatujjawo n'amasaza bagamba nze nva Kyaggwe naye mpulira omwanga nti ndi Mukono district ndi Buyikwe district ndi Jini nakifuma sikyayogera kwogera nti ndi w'Ekyaggwe. Uganda tukyalina se esobola okusalawo mu byobufuzi bya Uganda n'ogijjawa nga oli akuludde n'ebibyo tabizzanga 93 Restitution Act weeri yali agituukiriza nze si kyenyali mbagamba nti tuzze biri nenali saagala na ndagaano ndala okujjako 93 eya paalimenti tujje ebyaffe betuddizibwa twekolere tusobola okukola amalwaliro ago g'olaba baatwalaga Masaka ga Mubende Mityana gaali ga Buganda yagazimba okuva ku wansi ku musingi nga tufundikira kuba obudde butukutte we tulina okuwunzikira bubaka ki bwowa bannayuganda nga bwolaba eggwanga bwe litambulamu ebintu bwobiraba bigendamu n'omwaka bwe tugufundika tusabire eggwanga lyaffe naye ate twenenyeze ne Katonda
wabula tutuulewo mutupulaninga ekiri tujja emagombe tulina kukolera wamu etulivaayo naye bwe tuba tukyalowooza gundi yerida naffe no tweyawula bajja kutufuga tujja kufuuka bwe tutyo n'okubonaabona kukyeyongera n'abanaafa bangi mwebalemu tweyanze guno nakulwalira wano tetusobola kusukkawo tugenda kufundikirira wano abadde ow'ekitiibwa Dan Muliika nange Dean Lubo wasaava mu puroguramu ensi tebankadde gye twogeddeko musobodde okubitegeera era tusaba gwe atuuse ekikeerezi oba eyakatwegattako okulaba nga tutegeeza bannansi eki bye twagala okugenda nabyo mu maaso. Omwaka guno tegubadde mwangu era gubaddemu ebisoomooza bingi naye tunulamu ku kitabo bye wali owandiise nga gutandika byotasobodde kukola byonna bisitula obizze mu guno ogugenda okutandika era olabe ng'osobola okubituukiriza nga bweweewanze eri Mukama Katonda akusobozesa okulaba nga ate byobituukiriza kuba tomanya ate gwe tugendamu guyinza okuba omukalubo n'okusinga gwe tubaddemu. Okulonda buli muntu agenda alonde ekyo kyalaba nti kyekigenda okuyamba eggwanga lyaffe okugenda maaso. Bw'abanga ye mukulembeze gw'olabye nti yakize ku banne bw'oba olonda so si kulonda bbugumu oba Bofulo ng'ow'ekitiibwa bw'agambye nti bakuwadde omugaati omulungi n'osalawo olonda oyo. Ayi Mukama Katonda nkusaba okukuuma Ssaabasajja nga mulamu ssaako n'okukuuma eggwanga lyaffe nalyo lyennyini nga litebenkedde emirembe.